Ekibiina kino ekya Musonda kikulirwa James Magala ng'omuyima waakyo ye yaliko mbaka wa Uganda mu Palamenti eya Eyala Susan Nakawuchi ng'ayambibwako ssentebe wa NRM ku mwalo gw'e Kamunga Mulwera Suleiman Kaweesi. Ssaabamisita Nabbanja basubiza obukadde 10 n'alagira Nakawuchi okuziddukira mu bwangu. Mu bwangu nze ngenda balekera miliyoni 10. Naye mutunuulire nnyo ssente ziri kubanga nyingi. Abawabudde nti beeyambisa enkola za gavumenti okuli ey'emyoga ne parish development model nabo bagabane ku bulindo bwa ssente obuteereddwamu. Njagala okubagamba nti nze kyenyinza okubakolera kitono nnyo. Naye singa tukozesa ssente za gavumenti tujja kufuna munnyo. Abasabye okuba bakalabaalaba baba beetabya mu mivuyo egy'okubulankanya ssente baba mulopere habeeko n'ekyabakolera. Kyembasaba okubeera nga muli vigilant nga bwe mbasanze, okubeera nga muli bakalabaala b'essente zonna eza gavumenti. Abagumiza nti wadde ng'ez'emyoga mu bitundu ebimu zaalimu emivuyo naye abaazirya bajja kuziza mpozi nga ye majegere si yakuttemu. Bakansala abafe ab'amagombola nabo bazirabira awo bagende mu kaaso babuuze zino ziriwa. Bwebaba bamuzaabuza nga bayingizawo majegere nga nyingirawo. Nakawuchi asabye Nabbanja nti abantu bano basazeewo batambulire wamu ne NRM wansi w'obukulembeze bwa Pulezidenti Museveni era nti batandiseewo SACCO okwekulaakulanyiza wamu. Kujja gy'oli olina okuba w'otudde n'obaako kye weekolera ssente n'ozivuna. Munoddeyo nga muwoza gavumenti etusizza obwavu. Ojja kusigala ng'oli mwavu. Minisita w'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Kisse Mpigi asabye bana NRM ababaddemu okuwugukawuguka nti badde mangu mu nnyumba. Bino byonna bye mutagalamu abantu bonna wano bwe wamaava zakalu da mutiriire mukomeewo mwenaalimu. Bano nga beegattiddwako ssentebe w'ekibiina kyabwe Magala basose kugula tenti n'entebe nga kwe bagasa obulimi n'obulunzi mwe beegattira basobole okukulaakulana. Natugamba temufaayo gye tuli twekumaakume era twekolemu ekibiina. Ekibiina kino kya byabufuzi era kya byankulaakulana. Kaweesi ne Nakawuchi bekokodde akamyufu ka NRM nti beetaguliramu nnyo ekyabatuusa okuwugulwa ab'ebibiina ebirala. Akamyufu nze mu Mpigi tolindaba nga nzize mu kamyufu nti nkanoonyeza gundi kubanga akamyufu wano ewaffe ke katuleetera ddala ebizibu. Era nze mbadde nsaba siridda mu kamyufu konna nti nkanoonyeza muntu yenna wabula nzikanya ku kintu eky'okutuula okukkaanya. Ssenabuli abaagala ayina yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.